Winnie Wamami no chikuwa. She's a very good artist. Era nze buneno obuntu nzo bagirage omanyize kiba omanyi you go to the comments bagambe luyimba kiru no bichi nenze bibemba de nyimbe banga lyonna de bampagira gomanya bagizibe ninaze na show yange yasoka najiteka mu kisaawe saliko promoter nzenzeka abantu bonna baliwo bali organic abantu bavaawa bampagira yo music aliwo. I did the music transformation alhamdulillah nze seyogerako nenze batandika okuyimba ebintu by'ennyimba abantu bonna bafuzinze mu bufuzinzi olwaleero nze yabitandika mbuwa maggo ayononeka ezo line ebyali ebyo nenze zenbasaba mpozi tubadde kuki Winnie Wamami mumuwagiri ezo comment muzivaako sima ebaliwo comment ezivaawo sima ezo bagamba tamanyi kuyimba biki munywanyi nze mbadde mu studio ndi writer n'abayimbi ab'ekibi ng'era tebabikola fit nga basinga okategedde neziri comment ezivaawo za buli butalotalo bwabwe bwe balina naye bwo butono nnyo ku business gye tukola ki gye tuli because this is business ayinza banga nga omanyi omuntu anyiiza abantu ate kati omuntu nze w'omunyiiza gwe ky'oba omanyi omuntu w'omunyiiza kitegere nti no tewali kirungi kyagenda kukwogerera era tewali kirungi kyakulabako kyaliwo ne waba bakuwadde ssente ku makya n'akunyiiza bino ssente ozerabirirawo kyokka tozizzaayo abantu beebo bwe tuba twogera ku Queen Shi nawe tugambira congratulations Queen Shi yazadde alhamdulillah yazadde Amiri oyo Amiri era ngawo n'agamba oyo komanda wa Queen fa tukomandinga nze Queen Shiba yanyongi nizo banga omanyi biki buba naye nga gwe ky'omanyi yanyongerago nnyo ku career yange when nakyusiza nenkuba gamba it was my first time to do a vocal ati ndipita so sweet kuba we najja nali nkuba biri biki ebirala Queen Shi w'amaanyi muntu w'amaanyi mu career yange era oyo Amiri gwe yazadde oba Amir omukulu bamuyita abeera mukulu mbusira mu Luwarabu oyo mukulu gwe yazadde mukulu muto naye mukulu waffe tumuwe ekitiibwa